bali kibuga cha insi Indonesia. Indonesia yatese tese oruchiku uruwa mawanga manene ama kumi abili gali ya mawanga kumi na muenda tukabu oyongera ko European Union orunegawe la mawanga ama kumi abili bunosimu nyo nji bulimuntu waguina aaa nji makamu baamu omunyo ama gaga mawanga gali agasingila darubu nene de gali musamiti enu jivaisi summit G20 summit 2022 elimu nisi ya Indonesia bano be bagagga abasingira ddala okuba abaamaanyi mu nsi era nga bw'ogamba nti tugabanye buli omu ensagi tufuneko akapapajjo papajjo bano bayinza n'obutatubuulira nga babadde bagabana kubanga bamaze okugabana bayinza obutwogera kubanga ekisigaddewo ku nsi ezisigadde mu nsi eno balirira ensi ezikunukkiriza mu 2000 nga abasajja bano 20 be bayinako ebitundu by'ensimbi gye bayita GDP ebitundu 8 ku buli 10 aba 20 kati kitegeeza tetuwerekera buwerekeza abali eno nakubuulira ne kutegeeza nti ensi South Africa mu Africa yeyoka etuula mu basajja bano abagagga bannaggwedda kakati banyumya mboozi zaabwe lwakuba ngenda kugamba nti omulundi guno obutafaanana na bulijjo okusinga bibaddemu kuyomba nakubuulidde ensonga lwaki abataka bano ensonga tezigenda bulungi lwa Russia naye ekyo nga sinakituukako njala kubuulira nti bano bagagga era bw'otuuka okukaaba ekizibu bo b'otunuulira 20 nga Afrika tulinamu omuntu omu ye South Africa kakati gwenunya mpuliriza olukiiko luno mu butongole lutandise leero lwe lwokubiri kubanga ennaku ziri ezaasoose nakubuulidde nti abakulu baabadde basisinkana muntu ku muntu nakubuulidde olusisinkano olwabaddewo olw'ebyafaayo olwabadde mu Joe Biden ne Xi Jinping ow'ensi eya China ne babaako bye battaanyiza wadde nga waliwo abantu ababibyemu ebituli nti kubanga bakazi bajja kabugo kakadde tekaggwamu nsekere ne bw'okoza n'okaanika naye bano balina bye baatuuseko kyokka eyo si gye tugenda okutuuka naye waliwo ababibyemu ebituli ndiyinza obutatuukirira kubanga bano bonna buli omu ayina akadubudubu ku munne kakati abo baasisinkanye nkulaga olunaku olwasoose pulezidenti w'e Bufalansa naye yali oyo Macron mulenzi muto myaka ali mwana awo gigenderera naye ono yasisinkanye naye ne Xi Jinping era nabo ne babaako bye baayogedde kakati n'osisinkana nga Sunak omuzungu omuyindi ow'ensi eya buzungu Bungereza naye yasisinkanye abakulu okwo abadde ow'ebuyindi omanyi oyo amwagala kubanga alimu oluyindiyindi Modi Narendra Modi ye prime minister w'ensi eya India yasisinkanyemu n'ono olw'ensonga nti si kirala kyonna kale balabe ebiyinza obbagatta naddala nga kino ekiseera kyekyabwe abayindi be bafuga abazungu olwaleero nakubuulira kozinabagamba nti abazungu abamu bayomba nti tebayinza kukkiriza ggwanga lya buyindi gireeta omusajja abafuge naye ng'ate oli yazaalibwa eyo era kimukakatako okuba omuzungu n'amateeka gonna n'eddembe lye lyonna muzungu naye kakati Narendra Modi prime minister w'e India yamusisinkanye babeeka ebigambo byebogera kale n'abakulu abalala baayogeddemu awo buli omu ng'agezaako okutuuzawa bangi babadde bagezaako okugyawo akasiriikirira akabaddewo abalala babadde bamaze emyaka 6 tebogerezeganya abalala babadde bamaze covid ono yenna nga tebasisinkana kakati guno gubadde mwagaanya munene gubadde mukisa okulaba nti abakulu bano basisinkana ne wabaawo statement gye bakola nti wamma naffe tukyaliyo era twandisanye tuddemu tukolagane n'abo be twasowagana nabo kale nno olwo lwe lunaku olwasoose olunaku olwokubiri lwe lwaleero nga ddala lwakubiri era olutuula luno lutandise lwatandise nno bwe luti omulunya mpuliriza baasoose kuwa omukisa mwana mulenzi Zelensky Vladimir Zelensky ono ye mukulembeze w'ensi erimu olutalo era nga kati abuusa kumunga ku nguvu yeeyagala ayitira na mu bbanga kubanga yawangudde oba yeddize ekibuga kye baali bamutwalako consent era kati ayogera bibiri n'ekyokusatu ng'ajuliza nti tetwawangudde ekibuga lwaki oyo tetwamugyeko ekibuga mutuyita baakusaaga hey n'akamutema namwandu musika munnange omusajja ono nga bamuwa omukisa ayogere eri abakungu bano gwe omulungi ampuliriza njagala kukubuulira nti ono Ukraine si emu ku nsi eziri mu mukago guno
Ilatu yugira nwa ndi mweri. Na yoru wakuba. Njevi muku viziwe viga saba gagabano laveko vyebogira. Ukraini yentabiro kwe vyetoro. Lita kubanga kumunya mpuliza na wali ya watude kuboda yo. Ngotudao. Olwaleero ekirinnyisizza ekimu ku byo kuba mulimu n'akajanja oluusi mu nsi ezimu ekirinnyisizza amafuta gonywa mu boda boda kati nga we wafunanga amafuta n'ogateekamu n'onywa mutwalo n'onywa omutwalo ne gukolera emitwalo esatu oba kale ena nga kati bw'oguteekamu obula kuguggyamu nga bwe waguttaddemu olutalo lwe Ukraine lulinako akakwate ku nsonga eyo towakana si lwakuba nti ffe tulwana Naye amafuta gye gayitira ne bagaba agavudde Ukraine agavudde Russia tegatuuse wano buterevu naye agandivudde we tuganywa bulijjo gatandika okunoonya amakuba amalala kubanga baganoonya bagatwali eri ewatali n'agaffe ne gagendera omu kakati ensonga eyo ojja kulaba nti ebintu bingi biri nnye akawunga obanga agula omuceere edda omuceere gwe baaseeraseeranga hakali ogenda okugula omuceere nga nawe byonna bya lutalo lwa Ukraine nga bwe bitambula. Munnange ensonga bwetuuka awo nti wadde nga toli omu ku ffe jangu obeeka ebigambo by'oyogera gye tuli. Omusajja ono nakubuulira mwogezi lusiriza ntamu gw'obulayo weka okumuwa omuzindaalo n'okuteekawo ky'ayogerako n'atandika. Atandise mu ngeri evvoole gwange erya Russia kubanga bw'abadde ayogera nga atugezaako okutegeeza abakulu. Nga bwonaga nti bannange mwenna abaami n'abakyala abakunganye wano ab'omukago ogwa G20 yaguyise G19 omukago ogw'ensi 19 zinnaggagga ne banga nti owange obadde otya biki by'oyogera nti aa guno omukago nze ngumanyi gwa G19 Russia teguliimu kubanga omunya mpuliriza Russia yemu ku mawanga agakola omukago ogwo kakati ono bwe bamuwadde omukisa Russia n'agisangula mulaga nti teriimu tetuyinza kwetekera mutemu afaanana bwatyo omutemu kayingo asanyiza abantu b'eggwanga lyange nga mazima gennyini babunye emiwabo n'abalala bafudde n'olowooza nti nnyinza omubalira mu bantu balamu alyoka abeeremu wano naye mubuuzeeko jjukira gwe munnya mpuliriza nkugamba ebigambo bino nga musajja mukulu Putin ow'ensi eya Russia eno gye boogerako ekikati nyeffe ebigambo ebyogeddwa mu lukiiko luno anti buli avaayo gwayogerako naye kale tukyali wali kyokka Pulezidenti Putin teyazze era kati abakengera mu ddirisa kuba nakubuulidde nti enteekateeka yakoleddwa nga Pulezidenti Putin abayambi be baakikoze ng'agenda kubeera mu nsi ye Russia gy'aba akengera ebintu bino ku mitimbagano kati ekitegeeza nti obwedde ono ageya nnyonyi newankubadde olitaliiwo naye ng'abadde abiwulira yasindise omusajja we Sergei Lavrov ebigambo obwedda bye bakasuka abasajja ababadde mu lukiiko luno nga gwe bituukako bepa okukakana anaavaayo azimbye amatama sige manene musajja ayina ettama bweriti wayogerwa osaga ne Sergei Lavrov yajjako na wano gye buvuddeko makaga mu kaweefube w'okunoonya ababawagira naye ebigambo bwedda gwe bitobera kakati President Zelensky n'ayogera n'aga nti bannange ky'ekiseera ekiseera kituuse bwe kibanga tekiyiseewo ketwamaze ffe aba Ukraine okuwamba n'okweddiza n'okulaga eggwanga lya Russia nti tuyina kye tusobolera we tuli ekiseera kituuse kye kino kyennyini tulabenga emirembe gikomawo munoonye engeri zonna ezisoboka muyimirize olutalo luno olugenda maaso munda mu nsi eya Ukraine muluyimirize omunya mpuliriza buli muntu yeeyagaliza luli ebintu bino abadde tabyogera bwatyo kubanga abadde akyayina kyalafubana okufuna omunya mpuliriza omusajja ono wa Ukraine President Vladimir Zelensky mwana mulenzi muto kufaanana konga n'owa Bufaransa tebayukanye nnyo mu myaka ali awo ate no yali na muzanyi wa mizannyo nga bw'olaba bamwami abba abo mu kibi naye bamwami abba oyo yanga yesimbeho ko biba bitya kakati kisanja 2026 mwami abbe mu kibi wesimbeho nga bwe tulaba ono Zelensky naye kale Zelensky abuulidde abakulu abaga nti bannange ekiseera kye kino kubanga ekituufu tetugenda kulinda bakalamojja kukulaakulana buli omu amala okwambala tulyoketuga nti ekyo tukivemu ekituufu twawangudde era ne tulaga eggwanga lya Russia nti tulisobola kakati tetukyayina nnyo kye tugamba
okuleko okubanti twagala emirembe jukira nejjobo yagenze mu dwaniro weekend ongetandika era yabagenti tulibete futefo okuteekawo emirembe era tujirinze kakati no abatunulizi b'ensonga kino bakitunulidde mu kuteesa ne balowooza nti omukulu atandise okukiibiriza ng'agenda akimba kimba atuuke ku nsonga y'okuteesa kubanga Zelensky agambye nti oluvannyuma lw'okufuna ekibuga etwale lino liyite bendo bendo lya Kelsen tebakyayina nnyo mutawaana kubanga bye baabasanga nabo babirina omulunya mpuliriza Russia bwe yajja ng'abiri mu nnya omwezi gw'okubiri omwaka guno neewamba ebitundu bye yawamba byonna olwaleero eggwanga lya Ukraine eryabyeddiza bwe lyasembezzaayo ebbendo bendo eryo erya Kolsen kakati bali wagumbu era bagumu nnyo nga asula wansi bala tewali kiyinza nabbako nako kakati awo wasinziira n'aga nti ekituufu kiri nti abasajja bana 20 ye be yayise 19 batandika okunoonyereza engeri bwe bayinza okujjawo olutalo olugenda mu maaso otherwise kambe mu birango ez'olukuŋŋaana lw'amawanga amanene. Mbadde nkutegeezezza nti omusajja ono Zelensky ye pulezidenti w'ensi ya Ukraine mu bigambo bye biguddewo olukuŋŋaana luno bibadde bya busagwa eri eggwanga erya Russia kyokka ng'ekyomukisa omubi pulezidenti teyazze so nekitegeezezza nti abinyikizizza n'abiwerekereza omusajja Lavrov Sergei Lavrov yabiwulidde era nga Lavrov waawulidde ebirala kyokka pulezidenti Zelensky mu kwogera kwe ategeezezza nti bannange singa Russia agenda n'akunga abajasibe abalabika okuba nti yabajje mu ddwaniro n'abatwala baabatutte kipayopayo bwe baasuddeewo essaza lino liyite bendo bendo Kolsen bwe baddamu ne beekunga nti bakomawo okulwana omusajja Zelensky asabye abakulu ab'amawanga 20 ag'amanene tebamutaasa abagambye bamuleka akube Russia Russia ayite ne maama we kubanga omukisa gumuweereddwa kano ke kaseera ke kadde akatuufu ak'okwenenya nga kulupa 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 miya kulupa gunsinze nga Russia yayogera naye singa taakola ekyo bamulekere ajja muutula nti kubanga tebagenda kudda mwoyo jango nkwekule baasayininga endagaano eminsiki wano za mirundi ebiri Russia naziyisaamu amaaso kakati ate bamuwadde omwagaanya ateese adda mu luvolongoto kakati tebagenda bikkiriza era tebajja kulindirira minsiki endagaano ey'omulundi ogw'okusatu ebyonno bwe bigudde mu matu g'abakulu mu Russia n'akubuulira ebizzeeko kuba